Toyinza kukola akika eri bantu batali bawowi. Tekiriyo tekibangayo. Okay. Okiwulira. Kuba okimanyi nti omuntu yenna nga si muwowe aba mwenzi. Bazadde omwana ajali Allah ajidesi bazadde omwana. Kati ate osobola okukolera omwana akika nga bano si bawowe. Kati seko oyo wavaayo n'atugamba nti yakola akika yokka teyawoowa bantu abeera musobya. Kye nkugambye nti obuzibu bwonna mbulaba nga buva ku seeka oyo. Seeka yanoonya buli kimu. Kakati ate ye Kenzo n'akugamba nti seeka yatugamba tetusobola kukola mukolo guno muzito bwagwo okuleka nga tumaze kuwoowa. Ekyo n'olaba nga ate kiba right. Ugana lifestyle muri mutya bwe bali nyoko anga mutugubira mikono ya fije msinzira mwina buli omwole kuva mu nsimo osinze ku mukaba okola cha manyi nyo bwe bali bidala program ene tusiba ko Sheikh Umar okuvena sana ku ngaba stage atumufuna buli week ku ngaba stage omkuru no mukakundi ni mukusomedo sagala mogere bi ya kujiyo kidira atunyonyole buli week tumufuna na atukubira torch akunda ba ye bintu alira perspective ye dini bwe bali nyonyode esonga jitwaga lokaka sako balero yagena tuulira yagena kwa yekusa kunsonga ya mahali agatunyonyola mahali kiki bagasa suladi bandi bagabangizo ati bandi gabangiza bwe mangu wasiza lero amahala agonyira gamale mbanga ki lwache nchilesi twagalageza ku mulongo la songa ya Edikenzo echali mudiro omwala roi matumusubira okugenda mu kwanjula wiki kya ni wachalu esonga ya mahali no kulumiriza uwo kwaniza she na Alhamdulillah, summa salatu wa salam ala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tankulembeze kiramuse kigatta fenanti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peter Andrew Aisha bedatu jiddemu nti wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes. Ndi musanyufu okwegatta ku Uganda lifestyle nga tukimanyi nti buli wiki mbeera ko nga nsomesa eggwanga. Sisomesa Uganda yokka. Wabula mbeera nsomesa eggwanga. Eddiini gye ndimu busiraamu ndi musajja musomi wa dduwa okuvenansa na masitowa. Ku ngabo stage Sheikh akulira abasomi b'edduwa bonna mu Uganda. Okay. Kati nga benyumiriddeko ku mukutu guno bannange nga sinagenda ku nsonga nsaba n'ensooka mpisaawo paasi yange. Yes, nkimanyi nti buli omwanja agala okuntuuka kabalala banda beeyo ne bagamba bamusajja amutuukako ate bannange ndi mwangu wakutuukako nnyo. Balala bagamba tuleka tweetaaga sente nnyingi nnyo okumutuukako. Sente butono nnyo emitwalo ebiri gy'okwata n'owo omukazi n'akukuula gy'okwata omukazi n'owo omusajja n'akukuula. Jo kwata no omwana bano ogisula ne gitakuluma emitwalo ebiri gyontuukako najo. So oyina kwata namba ya simu eno ne bakulagirira noja nontuukako nombuulira ensonga zo. Eri namba 0 7 7 2 9 2 1 9 oba 0 7 0 3 5 3 7 0 4 ojja kuba ontuuseeko. Muwala wange yazikwata bwagikuba n'olyanga muwala teweekanga yazikwata najja n'akuntuusaako banakulagirira nontuukako. Naam. Sef. Hello. Kwani lizaliyo. Mm. Kakati. Ngabili jo. Mm. Ensonga ne badde ngiyo tusiwa. Madala banga. Mm. Ensonga ya mahali. Naam. Sef, amahali chichi. Alhamdulillah mahali mombera yonna. Twali kitutenga ye ndagano. Okay. Oba webukakafu. Oba obwananyini. Obolage ekintu ekyo. Katengatu yimu kategori ya kufumbirwa tubera ne jetwali sendagano nti gemahare bitugenda mu kugula motoka ebera card bitugenda mu poloti ebera agreement obaye chapa mu ngeri yendagano naye mu nsonge ya mahare tukiita nti yembera eyobufumbo agreement dalabuka kafuto bulaga nti omukyala wuwo oba omufunye. Amahale chechi, chechi ntu omu chala uo, chala bila ndala, chayi nzo kusabanti, ono agenda kupeira bawa wange. Ilo okumanya bawa wange, yampa amahale. Okumanya omukazi oyo mukazi wange, namuwa amahale na aga kuata. Bajaji ya fe, yabalu lina ziku, notu agri isanga, nzina baga matibanjina wange, bebali nga bafumbirwa, amahale basa wanga Kur'ani. Okay. Nasaba Kur'ani tichichi. Ha kakati nze mahali mnabi wa banabi ba manya ba bachala baba nabbi Aisha ya saba Qur'an ate Halima ye yagamba gundi na amsomera mu aya 3 gundi yajira tabagoberanga nyenkola za banabbi
kati olwalire enkola eyo twagivaako. Abantu amahali basaba mamotoka, basaba sente, basaba byapa, basaba friji. So ekintu ekyo kikwata n'okiwa omukazi wo, bw'okimuwa aba afuuse mukazi wo. Naye ajja atya okusaba amahali? Nti olwaleero bw'enfuna omukyalo w'omuwala, namagana kati embeera eyakyuka luli nga batufunira bufunizi kati ffe twefunira, nga tuyitana mu mbeera yakwana. Era obwenzi buli awo, simanyi Allah gw'ataaliryo kyamuliro, Allah yali baasaasidde oyo n'atamuwa kyamuliro. Kubanga obwenzi buli mu mbeera ey'obufumbo. Abantu bangi tugenda okuwoowa abakazi nga bamaze n'okuzaala abaana. N'omuwoowa n'owaayo amahali. Ekigambo okuwoowa gwe mukolo ogwo gwe mubeerako, oba ya gwe mukolo ogwo. Okay. Kibaito ekigambo okuwoowa gwe mukolo ogwo gwe mubeerako ogw'okuwaayo amahali. Ekisookera ddala, first of all, bw'amala okumanya mukazi wo nti amahali agaagala bwegati, togamusanze yo n'omugamba mukyala wange amahali oyagala gameka bwegati, kwata nkuwadde ago ge mahali la. Amahali oteekeddwa okubeera ng'olina baganda b'omuwala, bateekeddwa okubeera nga webali. Okay. Abazadde b'omuwala. Kuba first of all, omuntu gwe bawa nnamba emwaga bamuwala we yaba kitaawe. Kati lwaleero Leema tayina kitaawe, tayina nnyina, si bwe kiri? Bwabanga tayina kitaawe tayina nnyina, olukusa lugenda ewa kitaawe omuto. Owulira? Muganda wa taata. Muganda wa taata bw'aba taliiwo oba oluusi ali wala, olukusa lugenda ewa mwannyina we. Muganda we. Muganda w'omuwala ono omuki omulenzi atwalibwa. N'akubuuza oyagala mahale gaki? Era oyo yakolanga taata. N'omugamba nti jagala mahali gaki, gasente bwe ziti, amahali gaki nti gabwe kiti, n'ogakwata n'ogawaayo. Tewali lunyiriri, era kankakasa omulabi w'omukutu guno Uganda Lifestyle. Nti bino bulijjo abasiraamu bye tukola bannange biri bida. Ne mugamba nti amahali mugawaddeyo omukazi bamuwooye, eno ye certificate ekkiriza nti wuno omukazi awoweddwa. Bajjamu emizikiti mingi tugaba certificate ezo, naye wallahi tukola byaffe ebyo tulimu bid'a. Nze bwe nali mpowa omukyalo owange nagaana okusayininga n'awamu. Mmwe basiraamu baffe, bamaseeka bange, bataata bange, bakadde bange, mumbuulire mbakazi nabbi abakazi olwenda be yayina. Bakazi lwenda, si kyenda, si mwenda, lwenda. Mu bakazi olwenda, mukazi kigwe yali awooye ne baleeta olupapula ne basayiningako ne bawandiika nti nkuwadde amahali bwegati, era kati ono omukyala wange tigaliiyo, tebiriiyo. Omulembe bwe guba gukyuka, Qur'ani eno tekyukangako. Olwaleero tuliwo ku nkola ya mubaka. Emyaka gyange n'egya taata wange n'egya jjajja wange n'egya jjajjaala jjajja omusajja tewali alabye ku nnabbi Muhammad, ate nga tuliwo ku mulembe gwa nnabbi Muhammad, nakati gwe gukyagenda mu maaso. Kati kwa kuchagenda maso, ebiriwo bwino tachukanga. Lwaki ffe tukyuse ne ebirala mu byaffe mu nkola yaffe? Kyogamba katwava ku mulamwa. Twava ku mulamwa tukola byaffe. Kyomva mulabanga ne shaitwani yeeyunye nnyo ensi yaffe, ejetanide. Okay. Obeera n'omukazi n'oyagala okumutalaka, wallahi ne kikulemerera. Songa okutalaka kwaliwo. Okutalaka okitegeera? Okwawukana. In fact, omuntu okwawukana ne munne kyeragisa ki? Omuntu okwawukana ne munne kisinziira. Okutalaka. Kisinziira oyinza okubeera ne munno wallahi ne mugaana okwatagana. Embeera nnyingi. Embeera nnyingi. For example, omubaka bwe yali atulagira ebigambo ebimu ebiyinza, ensonga ezimu eziyinza okututalasa abakyala baffe. First of all, omulimu gw'omukyala. Omulimu gw'omukyala ogukulembera ddala ogumuwowesa ogumuleeta mu maka ago gubeera gwa mulimu gwa mu buliri eri. Ekyo ndi ku Uganda Lifestyle eyabiwa abaana abato n'abakulu, kyenvudde nkikweka nkibikkako. Emikolo egy'omukitanda ekyo, omukyala asobola okusalawo n'agigaana nga yita gyagala gyamutama, oluusi yakufumbibwa ng'agyagala atuuseeyo n'awulira ng'akukooye. Emusajja awunya enkwawa, emusajja awunya, omusajja awunya akamwa, nze mutufu na oba bandabira namulabire oba saamwagala oba namwagala naye kati n'otandika omunkwatako ng'agamba nvaawo. Okiwulira? Kakati ekyo mu supidi ey'ekitalo omubaka yatulagirawo omukazi oyo okumutalaga. Kati seeka. Naam. Ngazi nagenda wala. Mm. Kuba tuli mufunda babudde. Naam. Kitwala bbanga ki? Mm. Okugamba nti kati omuntu omutalase. Katugambo kyankala nye January. Aha. Zizalandibadde bba myezi meka. Aha.
Bochankala na January munnange obusiraamu ate bukkiriza okutala ko omuntu naye bwebwasenga nnyo okutangira omusiraamu obufumbo obutaawukana. Waba kulagira atuule neetukuza ssatu. Enneetukuza ezo gye bayita ennaaba ssatu oba bw'okiganda waze nnyo n'ogamba nti gy'emyezi esatu omukazi gy'amala ng'alwala agenda mu nsonga. Ayina okutuula emyezi esatu n'abeerawo ng'omuwa buli ky'obadde omuwa nga mukazi wo. Naye ng'apana kombya, tumulaba kooka mu buliri, omuweeke ekyemisana, omuweeke eggulo, ogira bitya byonna obimuntira, akavideo kamusibyanga luli wabadde asiba, wadde obusiraamu tebukkiriza kusiba nviiri, naye bingi ati bye tukola bannange obusiraamu bwo bwabijyana, bye twavaako, bye twagandawaza olw'embeera y'ensi. Oba obadde omuweeza enviiri ozimu anaazisiba, engoye omwambaza, alya bulungi tafunamu bwaku nga bw'obadde okola naye nga wamutalaka, n'obuliri omba mubadde musula wamu. Ne musigala nga musula wamu okumala emyezi emeka naye nga apana kukombyako ku kitu kyote kasoba ngo wosobeza amu ngebulo nakulumu teri kwata ku nyingo 15 okiwulira oba 12 ba eyo teri jikwatako ne mumala naye bwe mutyo emyezi esatu ne jiggwako Emyezi egyo esatu bwe jiggwako ng'ogenze w'omuwali munoga mukyala wange ono muwadde ttalaka ne ttalaka eyo ne mugi kakati olwaleero bagamba nti biba byakusayininga so lubye byalinga byakwogerera mbannabbi nga mukiteera nga era oddayo emyezi esatu giweddeko ng'omubaka agamba nti ye giweddeko nti ye kakati tumwongereyo emyezi emirala esatu giweddeko nti ye kati ogamba otya omukyala omusajja tukyamuddiramu ttalaka yaweddeko nti ye mwawukane. Nga mukita. Ate bwe mwawukana, omukyala wo n'agenda ebweru, n'oli eno ng'omutima gukyamwagala, n'oga mukazi wange mukomyewo, munnange obusiraamu bugamba, tokomyawo omukazi oyo, okuleka ng'afumbiddwa mu bufumbo obulala. N'amala okuzaalayo omwana. Busiraamu kazi. Okay, tukyagenda maaso ne Sheikh Umar, agenza kutupira tochi mu mbeera z'obusiraamu ezitambula. Laalo tugeza kutunulira ku nsonga y'obufumbo n'amahale. Bibi ya mahali gawe wayo ndi gani badegeti ya Sheikh. Otunyo nyo duwalisha talaka tuchitegede. Karijewe ni agawa kutuko kukulaba. Inkane zili wakati wa Kenzo ni Rema. Yeso kweru miliza. Tinakuwa mahali gani, nakuwa. Echisoka kambu, agamati ya oo mchala, mubisira lebako lila Akika. Nisama kuuza, Akika mubisiramu, bajikola ndi. Akika ekolebwa okuva ng'omwana yakazaalibwa nga yakaweza ennaku musanvu. Okuva nga awezezza ennaku musanvu era lyonna ebbanga likkirizibwa omukolera akiika. Akiika gye twaliyise edduwa eya shukuru ekolebwa okwebaza Allah olw'okubawa ekyengera ekirungi ekyengera ekyo nga ye mwana oyo. Owulira? Lwakuba nti ate bw'ogikola erina amakulu mangi nnyo. Emigaso mingi nnyo gy'ogiganyulwamu okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. Era muli Allah mubaka yatugamba nti Allah tulawo ne yeewaana n'agamba mazima omuddu wange ategedde nti nze namutonda. Omuddu wange ategedde nti nze namuwadde omwana ono. Ekyengera kino. Allah era bagamba nti omwana gw'osalidde akiika oba omuguliddewo emikisa gye mu nsi muno. So akiika eyo bw'ekolebwa okuva omwana nga yakaweza emyezi ennaku musanvu akolebwa akiika. Era eno bw'aba muwala manya bw'aba mulenzi omwana bulweze ennaku musanvu atayirirwawo lwakuba kati eddwaliro ate lyabifudde birala babatayirira baakabazaala naye ngeri baffe babalagira nti omwana bulweze emyezi musanvu atayirirwe akole akiika akolebwa akiika naye oluusi akiika omwana oyinza okuweza ennaku musanvu nga ensawo teyimiridde bulungi kuba akiika eyo olina omusalirayo ekisolo gye bayita saddaaka. Ekisolo ekisookera ddala esobola okubeera endiga esobola okubeera embuzi esobola okubeera ente esobola okubeera engamiya. Owulira ebyo byonna ebisolo bisalibwa so si nkoko ate tomusalire enkoko teriyemu mu bisalibwa ku akiika. Otufunyewo katiyeka wembuuza akiika bafumbo kikaa kyabandi gikoze omuntu nga mbadde kukwani sinakuwasa n'oli omulanga nakuwasa nekuwowa kufenda na kizibu kukola akiika. Akiika olwaleero twaligamye nti akkirizibwa okukola akiika yono omufumbo gwe baawasa kubanga aye gwe atakolebwa akiika n'ozaala omwana first of all obeera mu nsobi obeera mu kukomera obeera mu kizibu mu kusobya kuba obusiraamu tebukukkiriza kubeera na mukazi wadde olunaku n'olumu wadde eddakiika emu kubeera naye mu mbeera za kifumbo nga tomuwoowanga.
kakati ono ali bweru bali omuzadde muno omwana ate omukolera akika obo ono omutadde waka tomuwowanga okay. Omuzadde muno omwana ate omwana n'omukolera akika okay. Tekirikola makulu era tosobola Allah kukkiriza akika eyo okuleka omukazi ng'omaze muwowa kyekituzzaako embe emabega wali ewa mbeera ya mukadde waffe seka gwe nawulidde yasomeddeko muye yasomera yawo abagundi awenjagala okutuukira ddala awo nti nga tutuuka waawo erudda kusonga ya Kenzo wakati story ngu tugizimbira twaga tukigira abantu makulu gaakyo Kenzo alumiriza nti seka yabawowa onvuna seka agamba saakola ki saawowa saawowa mulimba kakati seka omala oloze ensobi yavaawa anayinza okubanga mutuufu anayinza okubanga atugye kati nze nalabyenga embeera ya emba y'abantu abo ababiri Kenzo ne shekhewe balayide nalabyenga embeera yabombi Kenzo ne shekhewe oba seekawe seekawe mukyamu emirundi 99 obukyamu bwa seeka buvaawa shekhe yennyini omukigambo okweyita shekhe otekeddwa okubanga oli alimu okay. Bw'obeera ngaoli alimu bino byokola oba obimanyi nti toyinza kukola akiika eri bantu batali bawoowe tekiriyo tekibangayo okay. Okiwulira kuba okimanyi nti omuntu yenna nga si muwoowe aba mwenzi bazadde omwana ajali Allah ajidesi bazadde omwana kati ate osobola okukolera omwana akiika nga bano si bawoowe kati seeka oyo bw'avaayo n'atugamba nti yakola akiika yokka teyawoowa bantu abeera musobya kyenkugambye nti obuzibu bwonna mbulaba nga buva ku seeka oyo seeka yanonye buli kimu kakati ate ye Kenzo n'akugamba nti seeka yatugamba tetusobola kukola mukolo guno muzito bwagwo okuleka nga tumaze kuwoowa ekyo n'olaba nga ate kiba right eri omusiraamu yenna mu nsi mu ggwanga nti seeka yali badde omugezi agenda okuwoowa Rahma ne Kenzo nga bagenda manya agenda okukola akiika ya mwana wa Rahma ne Kenzo nga siba woowe omukolo gwe yali kulembeza nga tanayimirizaawo guli gusooka gwa kuwoowa omukolo gw'okuwoowa bwe guyimirirawo bwe ppa ne guggwa olwo ogwa akiika ne gulyoka gujjawo naye gwe ssebo seeka gwe bw'oba wakolera bw'oba wakola akiika y'omwana amaawo ngo tonawo wa Rahma na Kenzo awo walimu volongoto mukatogopo kitegeeza bye wali okola wali tobimanyiyo nze nali gamento bato lina sheikh okay nam kakati seeka au tutegedde olunyinyo kati wogwe kusaidiyo okusa kutostrambulde olunyinyo nam Kenzo kyalumiriza nti kuba ne mugana Kenzo agamba nti bitimu kyakolebwa nam seeka in fact atusono mulumbiro za lati yali aganye no gana ovuna paka omukuru yabogolira Kenzo naam timu Kenzo kole chikola tuvyo abaganye bachi banji bayitiri kunyo kati ensobi yolo zinza kutelezebwa etya kati ensobi we inza kutelezebwa elibombi abalayide ze nali rozeza egamba sabanchi gamenja nali rozeza nti shefe wafe atule wansi ajukire kitibwa kye kye yeyise oba kye bamuyita ekya sheikh okay. Ajjukire nti eddiini gyalimu ddiini busiraamu ejjudde abamanyi bangi omanye eddiini yaffe ekyasinze obuzibu nti erimu abamanyi bangi okola ensobi emu yokka ensi n'ekuyoola kyakubiri okola ensobi emu n'ekufungula n'ekulaga obwereere bwo netumanya nti ono sheikh oba ono si sheikh you get me yeah. So naalisabye sheikh waffe tula wansi onyonyole ensonga mbe nti aa bw'ogamba nti Rahma ne Kenzo tewabawoowa kkiriza nti n'omukolo gw'akiika toddamu gwogerako era togamba nti omwana oyo mwamukolera akiika ekitegeeza ne n'omwana ono amaalu si mukolera akiika bw'obanga wabakolera akiika nga si bawoowe kkiriza gaana akiika teyatuukirira era omwana talina akiika omukolo omutuufu ogw'akiika gwali gulina okuyimirizibwawo nga nika ewedde kwe kuwoowa ensonga sheikh agirambudde bulungi nnyo kiraga nti seeke muto oli mu nsobi y'amaanyi ddala abantu bano leka tebabakolera akiika tewabawoowa n'akiika gye bakoleka ali nkya kakati nandi agala okubuuza seeka amahale kuba Kenzo kirabika amahale gye bamusaba gali gasipasiyo amahale gano otubuuza omuvubuka nti amahale go gatuuka n'agamba sibanya wagatuuka amahale gani maze banga ky'okutuuka omugole naam amahale gano tegalina budde kiva wakati iwo ne enkwatagana wakati iwo ne mukwano gwo yafuuse mukyalawo okay. Mukyalawo asobola okukkiriza nti nzikiriza ontwale
naye amakali gange njagala ga spasio kusawa eye ensawa ogendo jitunula munga tedi mu spasio oba kangeze nti gamulimu emitwalo 10 akusabye emitwalo 5 n'omugamba kansa suleke emitwalo gino 10 endala ngenda zikuwa mu banga bweliti okiwulira edda kwalinga kuogera kubanga akamwa kedda kalinga tekalimba naye kakati ebiwalero birimu okulimba kyovola birimu baleta bintu byatu kana babiteekawo nti bawandiika naye ebyo ebyokuwandiika si nkola ya mubaka nze sibikkiriza biteekayo teyali nkola ya mubaka tutambulira ku nkola ya mubaka so omuntu bwayogera nti tugendaga kuwa mu bbanga bweriti afuba n'atuukiriza bwe kigaana era alumba mukyala oba mukwano gwe n'amugamba munnange binemeredde nyongera ya kaseera akalala kati ngono Kenzo ne Rahma bamusaba spasio nga tajiri nawo munnange era ono omukyala yasalawo nakkiriza n'akugamba n'omuweweeta Allah yatuwaayo Rahma oba yatuwaayo omukisa okukulagira okumatiza mukyala w'ono munnange maama w'abaana nabadde enzija egundi bali mu katanga wansi sene ne bazinsikako eza spasio nabadde enzize nazo naye katike zagenze mpaamu emyezi mukaaga ngenda zizza nayekkiriza batuwoowe omukazi ono kayatula nti batuwoowe banzikiriza agenda kuzimpa naye batuwoowe ampaddeko emitwalo 2 naye batuwoowe awo onnike beeyimiriddewo era abakkiriza era n'ofuba okutuukiriza newankubadde oba ona tonnatuukiriza kiva gy'oli ono omukazi n'agamba nti ah tewampa na mahale gange n'ebbanga linakuwa lyaggwako ekitegeeza n'obufumbo obannika njimenyeewo okibulira ekintu ekyo asobola okumenyawo omukyalo oyo nika nga tomuwadde mahale ge ge yasabye asobola okugaana ku ssaawa eyo ntobanze toziyina ŋŋaanyi okuwoowa tekujja kubeera paka nga gazze era obalaba abakazi embaga ezimu gula kubala balabika tonda zifollowing nnyo ez'abasiraamu omukazi bana ab'omukyalo yagendangayo n'asaba emitwalo 5 kyokka omugole ogenda okwenoonya omusajja ng'agenze n'emitwalo 2 n'agamba omukazi nzobaziganya okuwera 5 temuntwala sijja kugenda temujja kumpa olwo neka teyimiriddeewo olwo nabali mu kidaala ne mwenoonyanoonya bazinoonyanoonyanga ne baweza emitwalo emeka ne bazigattaka omukazi n'agamba otyo kati muntwale awo kiva ggwe mutegereka nayo ne mukyala wo nga sente teziriwo naye ziba za cash that is good spasio yo yiyo amahale gayimiriddewo bw'oba onooba spasi yeeyo zizaayo kati edikenzo ye ng'omuntu najja atugamba nti mukyala Rema siina kye mubanja n'amahale sigakola ki sigabanja kyandibadde ky'amakulu k'omuntu anobye amahale ntagabanjayo kati kino kya mirundi ebiri tulina obukakafu obulaga nti spasio kuba twakitegedde mu bukakafu nti yasaba spasio tetumanyi oba yatuuka oba teyatuuka bweba yatuuka kiba kirungi naagizaayo era bw'aba tannagizaayo nkibagamba kino Kenzo omanya Rahma abeera ali mu nsobi nga ye atambulira mu bikolimo bya Allah Amza atambulira mu bikolimo bya Allah bamasheikh abawo omukyalo oyo Rahma ne Amza bali mu bikolimo bya Allah abagenda ku mukolo bali mu bikolimo bya Allah abayisa kadi mwenanga Rahma tannazaayo mahale ga Kenzo nga ddala kituufu Kenzo yamuwoowa Rahma n'asaba mahale ne bagamuwa ayina kumala gazaayo for example waliwo obuzibu kati Kenzo abadde atambula nnyo omukazi ye n'atuuka oku kubeera nti akooye Kenzo ayagala kuvaawo oba kumuta omukazi bw'aba yakyawa bamuwa emyezi 9 okuva mu bufumbo bw'omusajja n'ogendayo n'osaba omukulembeze w'eddiini abatwala ku muzikiti ti ono kusinziira ku nsonga ne betitwawukane twawukane era amahale ge gaagano geyampa n'ogawa omuwala muki omuwalimu w'omuzikiti okuminkiriza emyezi 9 esatu negigwako n'oddayo w'omuwalimu n'akugamba giweddeko toli lubuto ye kati emirala esatu giigino n'ayita omusajja n'atula n'emirala esatu negigwako n'olyoka ovaayo oyo igwino yenna bano basiraamu baffe bamumanyi era bakimanyi nti emitendera tuyita mu bwegiti ebyo nabyo biba tebyakolebwa tuba tuli mu nsobi so Kenzo bw'abeera ng'amahale bagakusaba nga tewagawaayo munnange omukazi waali mulese n'agenda
Ewabawo oli ababawe obatoli mukazi uwe obatoli ba toli bawe ya era obadde oli mu nsobi nnene nnyo nga yakusabye amahali n'otagamuwa n'omubuzaabuza ebbanga niligwako awo kye wali badde okola kumutuuza kumuweeweeta nga bw'okyenoonya bw'obanga wazimuwa manya ne ebintu ne bijjawo byonna nga tonnazimuwa olwokaabira amata gayiise guba gwokusinza ebapoteya bw'aba yaziwaayo balina okuziza n'ebintu byonna bimenyekwewo Rahma bamukwate bamuzize wa Kenzo batambule ng'emijiji gy'obusiraamu bwe gitambula. Mbeera Nansana Masitowa ku ngabo stage we nsangibwa ndi Sheikh Umar omusomi w'edduwa ku buli nsonga nkola ku ddiini zonna tofaayo sigala mu ddiini yo ojjombulire ensonga zo ze nkusomere eddu. Ennamba y'essimu eri 0 7 7 2 9 2 1 4 9 oba 0 7 5 3 7 4. Ennamba eyo bw'ogikubako ziba bize nnyo zivuga okuva ku makya paka ku makya. Bw'ogikubako ng'eri bize toko wajidingane jidingane muwala wange yajjo kukwata bwoli eddoboozi ly'ekikazi totya muwala wange yajjo kukwata kulagirire akuntuuseeko biizini rahman tusome dduwa insha allah ojja kutereera. Ntero bagamba nti ebigambo by'abakulu songerako yadde ekigambo neki ensonga z'amahale muziwulidde tuzirambise bulungi nnyonnyonnyo seeka zitunyonnyodde amahale balina okugabanja obanga bagabayo oba tebagabayo byona mbitegedde bulungi abadde Sheikh Umar neyazimbye akaseerako alhamdulillah. Njo watu kwa nagana wiki nja, nga tukomyo ni misomo, jibela kukumukutu jiteka kuburunji nyo, nyonyoke mbele yobisidamu, na kusumene dua, atena kanyumi lukafika, nwarambiki ya songa zidini, ndaba njaba bila biemu, mkugu kufa Nansana, wala kumasitowa. Mbele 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 mb